Okulonda abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo wano mu ggwanga kwatandikanga ennaku z'omwezi 15 omwezi oguwedde n'okulonda okwali ku kifo ky'omukulembeze w'eggwanga n'ababaka ba paalamenti nga kuzze kugobererwa okulonda okulala okuli okw'abakulembeze b'ebibuga ne munisipaali Saakabazi disitulikiti. Kyokka okulonda kuno kwonna kuzze kulabikiramu ebirumira era nga bangi ku babadde nga mu lwokaano bavuddeyo nga bakukkuluma wakati mu kwemulugunyiza akakiiko k'ebyokulonda. Ate Makerere abantu be baleeta bennyini nga batulonda era Makerere University nayo nagiwangulidde waggulu. Ne tudda mu bitundu byonna emiruka gyonna ne tugiwangula. Naye ebiva mu kulonda wano byonna bifu si bye byavudde mu bantu si bye byavudde mu balonzi. Wabula Ssekamwa w'akakiiko k'ebyokulonda Julius Mukyunguzi ategeezezza nti buvunaanyizibwa bwa buli muntu okulaba ng'okulonda wano mu ggwanga kubeera kwa mirembe era okw'amazima n'obwenkanya. Nti akalulu akeerufu ak'emirembe akeesigika ak'obwenkanya buvunaanyizibwa bwa buli muntu yenna alina ekyokola mu kulonda, abeesimbyewo ba agency baabwe, abalonzi, ab'ebyokwerinda, mwe bannamawulire, abannakyewa bonna. Kuba akakiiko k'ebyokulonda ng'akakiiko ko tekatega mivuyo. Ku roadmap yaffe tewali program nti kati bwe tunaatuuka wano wajja kubaawo emivuyo. Akakiiko k'ebyokulonda tewali program nti kati tutuuse mu kiseera eky'okugulirira abalonzi. Abagulirira abalonzi si kakiiko k'ebyokulonda, abagulirira abalonzi beebo ab'empisa ensiiwuufu. Ono asabye buli akwatibwako ensonga okutandikira ku bakozi b'akakiiko k'ebyokulonda okugoberera amateeka. N'olwekyo akakiiko k'ebyokulonda nga tukyamuli mu kulonda kuno, tusaba mu kulonda kuno okusigaddeyo nti buli omu agoberera amateeka, buli omu yeeyise mu mirembe, buli omu akozesa olulimi olutasiga bukyayi, n'abakozi b'akakiiko k'ebyokulonda ffenna tugoberera amateeka kuba tewali muntu ali waggulu y'amateeka. Mu kulonda naddala okwasooka kw'omukulembeze w'eggwanga n'ababaka ba paalamenti, obumu obwaleetebwa akakiiko k'ebyokulonda bwagaana okukola mu bifo ebisinga, kyokka ate ne butandika okukola mu kulonda kwa gavumenti ez'ebitundu. Mukyunguzi ku nsonga eno bw'ati bw'annyonnyodde. Bwakola awamu abalala tebwakola, ate ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda yannyonnyola nsonga ki era abalonzi ne basobola okulonda. N'olunaku olw'enkya abalonzi bajja kusobola okulonda. Abalina okwemulugunya okw'enjawulo ku ngeri okulonda kwe beetabyemu gye kwatambuddemu, Mukyunguzi abawadde essuubi. Buli nsonga yonna eva mu byokulonda, omuntu yenna bw'aba nga tamatidde, waliwo ekkubo limu ababa bagasemateeka lye baateekako nti liri okuyitibwamu. Tewali mu Uganda bagamba nti tewali muntu ali waggulu y'amateeka, kiba kitwaliramu buli muntu yenna n'omunnamawulire nga mumutwalidde. Mukyunguzi mu ngeri y'emu akubiriza bannayuganda okujjumbira okulonda kw'olunaku olw'enkya okw'amagombolola ng'agamba nti abakulembeze ku mutendera guno ba nkizo nnyo mu bitundu abantu gye bawangaalira. Okulonda okwo kwa nkizo nnyo kuba obukulembeze ku mitendera gya local government oba gavumenti z'ebitundu ng'akakiiko k'ebyokulonda bwe kazze kwogera, weewo obukulembeze n'obuweereza we bubeera. Era n'olwekyo akakiiko k'ebyokulonda kasaba bannayuganda bonna obukadde 21.6 abeewandiisa ng'abalonzi ku lunaku olw'enkya mukeere ku makya nnyo, mugende ku polling stations okwetoloola eggwanga lyonna, mulonde abakulembeze bammwe ku mitendera egya local government, ku mitendera egya sub county, ku magombolola, bassentebe b'amagombolola ne ba councillors ku magombola oba town councils oba municipal division. Okulonda wano mu ggwanga kinajjukirwa nga kutandika ku ssaawa emu ey'okumakya ne kukomekerezebwa ku ssaawa 10 ez'olweggulo. Kimuli Abdallah yakusakidde eggulire lino ku Racket TV. Amalindirire.